Hello? Oliwo. Listen. Wanawanda ile. Sense wewe. Nina mawulira agisai. Naye ate nina n'okunyolwa mu mutima gwange. Ensi yo bwetyo. Ebe bana mawulira agessanyu ate bana mawulira ag'ennaku. Naye nze sooka mpa amawulira ag'essanyu nakoowa ennaku mu mutima gwange. Ag'ennaku go naagamanya oluvannyuma. Lucy, nenda kusoosa n'amawulire gannaku. Nze nakoowa ennaku mu bulamu. Sooka mpa amawulire ag'essanyu ag'ennaku ganajja oluvannyuma. Lucy. Tambula, itawana. Tambula ogende. Tambula. Jewamu. Tambula ogende. Toyina kyombuza tutamanyi wano. Toyina kyombuza tutamanyi wano. Tomanyi kyokoze? Ki totalaba wano. Kale mpa omwana. Mpa omwana. Kale bati omulabawo. Tambula ogende. Tambula oviire kusanga kunkyakalanya. Nkakana biki? Waliwo atakumanyi wano. Banaiba waliwo atakumanyi wano eno. Tonkwatako gwe. Taka kumfuna mu buzibu gwe. Tambula ogende. Tambula ogende. Titi. Nange mama wange ayagala okulaba ku mwana afudde mu kyenda kyange. Naye olw'ensonga nti binene nange simanyi mama wange wamwagala n'abange bamwagala. Katambula onviire. Bakyali bange bali eyo. Bonna bagala lwaki nesire ku mukazi atazaala. Si mu nkwesibyeko bw'aba ne buli eyo busobola okunzalira n'ebyana ebirungi. Katambula ogende. Kakana biki? Kibeerako n'obudde. Saka konsirwalya kubanga kiri esikuwadde wano. Sikugamba. Banga kiri esikuwadde wano. Nsaba okukakkana. Sigamba nti nze atayagala mwana. Naye buli kintu kibeerako n'obudde. Mwaka gumu, ebiri, esatu. Omukazi azaalira ku myaka. Tuogambe gye myaka mingi. Omukazi azaalira ku bbanga ki? Saala nga yazaalira ku myaka 5. Nawe yagalinda 5. Tojja kugalindira wano. Dewamu. Tambula dewamu. Yitawali. Tonkwatako yitawali. Gende wamu. Jimmy, ku bintu bye tukoze ababiri. Jjukiramu zaakatambi emabega. Jimmy nakusanga oyinaki. Saka konsirwalyako gwe. Jimmy nakusanga. Kite nina wane kito. Nakusanga oyinaki. Nate nina wane kito. Nendo katenya eri mu mulyango. Ya sente zange kati Jimmy sina genda. Olaka byo yagala. Jimmy sina genda. Ojja genda. Ojja genda. Ukane tayo. Jimmy neso. Uli mugende. Ojja genda. Jimmy sina. Ojja kutte wamu. Ojja genda. Jimmy sina genda. Wali ojja genda. Ojja tawuli yakku. Tawuli yakuli. Wali ojja genda wamu. Jimmy. Kwata. Chaka yobira. Jimmy sayesa. Saka. Akumna mbuzi ukatolabika. Tambula odde wamu. Ojja genda wamu. Buli ekiri wano nkikoze naawe. Buli ekiri wano nkikolere. Bibyo bikuwadde. Osindikanda. Bikuwadde bibyo. Esawa zino. Oyina ekirala. Esawa zino. Oyina ekirala. Ngubuuza. Esawa zino Jimmy. Toyina wamwe. Waki muntu wesibako. Toyina wamwe. Zeno gwoliko ndi muyaye sigumiikiriza. Njagala kubulya ggwe. Nze sigumiikiriza. Ojja genda. Tamubira. Bira. Genda kugombira. Tambula. Ojja genda. Ekulabi konsangisa. Leka tomanyi. Kwate bintu bibiri. Kwate. Genda. Dewamu. Sijja kwagala wano. Kati emyaka gumu ebiri esatu. Omukazi azaalira ku bbanga ki? Genda mpiira wano. Osiribwala nnyini. Nena ekyasobola okugumiikiriza. Okugumiikiriza nze nankooye. Omusajja ngenze nenkola ne ku mubiri. Gamanyi we nakola omubiri. Nakuva ku kyenkujjamu. Nziwe mbeekera bwereere. Baano ogende. Okyaliwo? Ojjakabira wamu. Kwata. Kwata ebintu byogenda. Kikyasobola kugumiikiriza. Kikyakugumiikiriza. Kwata. Kwata omubiri. Bawa neeno nno. Baano ogende. Toyina wamwe. Toyina wamwe.
Ojja tuuka ewamu. Musaagana nange lwaki tutuuka wamu? Oli mwana muto onoobula. Kaseera kikeekuwa baga kiri esikuwadde mukazi gwe. Nkuwadde emyaka 3 miramba. Omukazi azaalira ku bbanga ki? Omukazi azaalira ku myezi 9. Naye n'atandika obutandisa okuzaala azaalira ku myezi 8 kitundu. Gwe nkuwadde emyaka 3. Oba ogenda muzaalira ku myaka 4. Kwata ebintu. Kwata ogende. Lwaki ombira mukazi gwe? Lwaki obaana n'ogende ewamu? Kwata ebintu by'ogende. Yine nkwesibyeko gwe. Sikirina kye nkugyamu yali. Genda. Nkwesibyeko. Sijja tunfuubana. N'abakumenyeka nga sira amagoba. Genda. Naye banfanga sira amagoba. De wammwe. Naye kati ndagawo essaawa eno. Obudde buzibye. Sirina yadde n'olwataano. Sirina gye ndaga. Kannoonyaawo okusula. Ku makya nkeere nzire mu maka gange.
Jimmy. Gwe Jimmy. Tegutiki. Nkomyewo. Sizotya mukwano. Masaka wetuya kuzo. Tekibuzibu ki? Natuuse nga sirina gye nzira gye. Kirina gy'oyagala. Nga sirina ssente jjukira tewampadde transport. Obudde buzibye. Nze golaba nasuze na ku lubalaza. Obuzibu ki obukomezaawo? Nkomyewo Jimmy. Nze simwana sikyakwagalawo nakugamba. Jimmy jjukira mu byonna bye tuvudde. Tuvudde wa? Naye banga lyenkana kiri enkuwadde. Wadde emyaka 3 sirina kyenda kati okyanjagaza. Jimmy kati emyaka 3 olompadde mingi. Ebyo giba mingi. Nakubuuza ekibuuzo omukazi azaalira ku bbanga ki? Omukazi azaalira ku myezi 9. Wabula bazaalira ku 8 ekitundu. Gwe nkuwadde emyaka 3 wowe ogera muzaalira ku bbanga ki? Jimmy ompadde emyaka 3. Tetuganye. Saala nga yazaalira ku myaka 5. Nawe gy'oyagala? Si gye njagala Jimmy naye ekintu kikwata empola si sikyasobola kukwata mpola. Ife abayale tetukwata mpola. Nze ekintu kyenjagala maakyagalira mu budde. Nkibalira obudde. Jimmy labayo n'enkuba yini. Gy'oba otambuliramu ddeyo. Jimmy sirina Tokyayingira wano. Sikyakwagalawo. Jimmy enkomyewo ewa. Sikyakwagalawo. Tewakyaliwo. Wano wange kiki? Kati ongoba ndagawa nga buli ekintu ekiri wano eno tukikoze ffenna. Sagala kuntabula. Jimmy oyagala ngende. Oyagala ngende amanyi gange ngaleke wano genkolere. Omanyi gange nkutaddemu? Galiwa gotadde. Wasanga nenkana bwenti? Nakusanga oli bwotyo. Ngeze nkoze ne ku mubiri. Nga njagala nyongere ku maanyi. Mbeko twenkujjamu. Sirina kyenkujjamu okyangamba maanyi kimanya maanyi gogolesa wano. Jimmy okimanyi nene saati gy'olimu nze yagigulira. Tokyalina byongamba. Tewali kiri muno mu nnyumba nga bwe yakigula buli ekiri muno mu nnyumba Jimmy kyamu. Nabitadde muno. Bw'oba oyagala ngende gutambula ogende. Sagala kumanyira. Bw'oba oyagala ngende gutambula ogende ondekera amaka gange kuba gano amaka gange kati Jimmy tegakyali gangu. Jimmy gulawo. Jimmy gulawo tonzigyako. Notombira kuziba. Jimmy tonzigyako. Jimmy wuliriza. Jimmy njagala ompuliriza. Nagambye oba tolina mwana wano. Nga tunandaga mwana sikwagalawo. Jimmy sigamba nti nonze atayagala mwana. Nange omwana nakikunyonyodde nekugamba nange omwana mwagala. Era n'abantu bonna bansaba omwana. Ne mama wange ansaba omwana avudde mu kyenda kyange. So Jimmy kakkana tukwate empola omwana agenda kujja mu ssaawa. Sikyalina byenkwata mpola. Sikyalina. Ebbanga lyenkuwadde limala. Jimmy njagala nkugamba ekigambo kino. Omanyi ki oba ommanja omwana ng'okinsibyeko nti nno sizaala nga gwe atazaala. Twali tugenzeko mu ddwaliro ne batukebera. Ngani atazaala? Kati ngenda kutwala mu ddwaliro bakebere Jimmy tozaala. Ngani atazaala? Jimmy tozaala. Aha. Nga bwe sizaala. Genda kyezuulire nti sizaala. Sirina genda. Gutambula ogende. Bwe naleeta omulala nagava mwana. Nakakasa sizaala. Vaayo. Ogenda wa? Wange. Ate waliwo wombu. Tambula onviire. Vaayo. Nviira. Jimmy vaayo. Nebukazi. Atombira n'obaano. Atombira. Vaayo. Jimmy vaayo. Kino eno tukolere. Bonani. Buli eki nakusanga nakyo. Tokona ku luggi lwange. Jimmy nakusanga nakyo. Tokona ku luggi lwange. Nakusanga nakyo. Ogeze okoko n'emboyini. Jimmy gula. Nebu. Aito. Vaayo. Atombira n'ogenda. Sagala nfune mu buzibu. Sagala nfune mu buzibu. Tambula ogende. Jimmy ndagala mwene enkuba gy'olaba. Yoba ogendera mu kumanyi. Jimmy ngoba ndagewo. Mwene enkuba. Kwatu bibi. Jimmy sirina genda. Bikwatu ogende. Sirina genda. Kale beera awo. Katuula awo. Ate nkusangawo. Jimmy gula. Jimmy nesa. Jimmy.
amaka gange mu nkuba eno. Weerabidde byonna bye tuyiseemu. Onnangira obutazaala. Mbadde nja kuzaala. Sigamba nti nange nze atayagala obutazaala. Y'omanyi ki oba gwe atazaala? Lwaki bwe nkugambye ku kyeddwaliro otabuseeyo? Naye kaŋŋume sinza asoose. Sijja kuggwa Mukama gasita waali. Awe wava kubonaabona kwawe. Abasajja tebeesigwa. Naye luusi nkubulire. Abasajja bo balaba. Abasajja bonna be bamu. Owe Germany, owe China, y'omu n'owa ne Uganda. Bonna bafaanagana. Bonna baba bakola mu katiba kamu. Bonna babeera nga bafaanagana. Kubanga ne Mukama Katonda yennyini eyabatonda n'abasa ku nsi naye baamulemerera. Olaba yabawa etteeka erimu mu mateeka 10 naye erimu gwe riti toyendanga lyabalimu tutuukiriza. Naye alinga ye eyageewa ye kennyini n'ageesigaliza. Naye wano jjojjuuzi musajja mukulu muzeeyi yabawa etteeka limu bwe riti naye bonna baalikwata ne bagamba temugeza ne mufuluma ssaawa 12 okutambula. Saawa bwe ziti mba mbaagala mu nnyumba. Amateeka gonna ge yabawa baagawuliriza. Oba gwe tubatuyita addemu abaterewo amateeka go banaagawuliriza. Kuba gano gamalala gonna tewaliwo tteeka nerimu libawulira. Aye ky'obumanya n'ekirala nti abasajja balinga siriimu. Omanyi nga woga nti siriimu atuluma, n'olya nga siriimu akulumye naye siriimu ate ateresika alina eddagala ly'omira. N'ogamba omuntu wamira siriimu abeerawo naawe bwera nakakala. Naye omusajja akuluma n'owulira nga akuluma n'okusinga siriimu. N'owulira ng'osaanawo wenna ng'oggwawo nga owulira obujiji nga omuntu yenna alina tosobola munnyonnyola. Kumugaba bulumi bw'owulira naye nga musajja yalukutusizza. Kuba byonna ne bw'obikolerwa omusajja ne weewaayo ne weemalayo byonna byonna nga bw'okola. Abasajja ky'obumanyi abasajja tebeesigwa. Kituufu. Mwana gwe luusi abasajja abo tebeesigwa. Naye wakati mu nnaku ennyingi nafunye omulimu. Wangi? Sooka oleke. Mu byonna byonnyonnyodde ng'omusajja bwe yakuyisaamu wamaze n'ofuna omulimu. Nafunye omulimu. Gwe kuba kabonero ka musalaba. Mukama akubbuludde. Kati ky'oba omanya kasita ofunye omulimu byonna byakakasajjako byonna byesonyiwe mwerabire omulabe nga Mr. Kolo ku ssimu yo omulabe ng'ekifaananyi ekiri mu galale talina kyagenda kuyamba talina kyagenda kugasa kati fokasinga ku mulimu gwo ye omwesonyiwe omwerabire omusangule ddala mu bulamu bwe ekyokusanyukiddeko nange bafunye naye sooka ombulire mulimu ki omulimu gwa supamaketi yawo kumpi n'amafuta oba afunye omulimu ate wuyo ngambye gwa supermarket ate ekyokola guli ku mafuta wekakubye bukubi oyo Jimmy mwesonyiwe ddala kubanga ogenda kuba okola bano bino ebisajja ebijja bino ebigaggagagga birina ssente biza okunywa amafuta kijja kujja kikulabe kikwane olaba woona obwavu ova ku display n'ofuna omusajja alina ssente n'akulabirira n'akujjako ennaku yakakasajja kituufu luusi naye bikyasobedde ate boosi wange andaganjagala naye nze sinayagala kuddamu ggwa mukwano ssaawa zino omwana gwe Jimmy yammenya omutima Jimmy nangobamba olw'obutazaala sookoleke oyogera ku nsonga ya Jimmy ey'obutazaala Jimmy yali mutuufu 100 ku 100 nange muwagira atya besooka naye weekubemu tooki nga yegwe n'obeera n'omukazi okumala ebbanga eryo lyonna nga takuwadde ku mwana takugambyeko nti owaayo kale olubuto luno luvuddemu tagambyeko kale nti ndiko oba akantu kolako naakeefaananyiza olubuto tewakamulala kati gweoza yandikoze ki musajja wattu nange bwembeera agumikiriza paka ddi omuyise Yesu yagumikiriza abakozi b'ebikolobero n'abamala n'abasembeza nti babano bazze nga we bali naye mutuufu naye anyway ebya Jimmy sooka obiveeko watalya tolya
katubuulira ebya Jimmy bira move on tambula na bigenda Got it. Nje mukwano. Bannange nze simanyi nakugamba naye weebale nze simanyi naki kyeyinza kugamba naye weebale kukkiriza nojja nombeererawo mukwano. Twebaza nnyo mukwano. Siyinza butakwebaza. Ogwo gwe mulimu gwange gwe mbadde nnina okukola ate naddala ku muntu nga gwe nga nkwagala oba ku muntu gwe njagala. Golowooza gwe Goreti. Kati golowooza buli muwala yenna asobola okukikola ekyo gwe kyokoze. Nga lwaki? Kati lwakuba gwe okyerabamu kati nze kankubuulire. Nina mukwano gwange eyo Farida jjana nyumiza ebiwooziboozi bye. Farida. Oli omuwala andowooza gwe tomutegeera lumu ndi mukulaga. Farida yaga tasobola kugenda ebyombo omusajja omuyise mbu simanyi biki bikimbajje. Nti kitegeeza omuntu katoyo Farida abo baabaana baba tabaagala. Kati ye Farida akugamba agendewo omusajja naye ng'ekimuli ku mutwe kuno ne ku bwongo kintu eki sente. Ye aba atunuulidde ki sente era watali sente Farida tomulabawo. Ali ng'ate omugambo simanyi okwano ndi eno ndi mulwadde jangu onzijanjabe ng'atandikirawo. Naye nze siri Farida oyo gweyogera kwanza omuntu gwe njagala. Kati omuntu gwe yagala ddala nga tomwagalako ssente ng'omwagala kuva ku ntobo y'omutima nanze bwe nkwagala okuva ku ntobo y'omutima gwange ddala ddala kino ekyatuuseewo nga lwaki sijja. Bannange si bonna mukwano era nze ekyo nkikwebaliza kati nze nga bwe nkugambye nti Farida ye tasobola ebyo era nze wandaze omutima ogwejja. Kyenabadde nnina okukola. Munaye baŋŋambye nti bagenda okuntwala mu ddwaliro nga sirina kintu na kimu kyentegeera ku biri mu nsi. Oba bantwala ndina kituufu kubanga nze nagenda okutuuka mu ddwaliro. Bannayinaki banenakankana banenakaaba nga ndaba wenna totegeerekeka tomanyi kiri ku nsi nga buli aliwo yenna akaaba bukaabi. Nze banaye neebaza ne Katonda eyakuzizza. Thank you. Nange in fact nagenze okudda bwe nti nankulaba oli wali. Kituufu bannange ono Goreti. This guy. Ndi wali toyinza kuntegeera naye kyonna kyekiri bireke mukwano toneebaza tobaako kyokola kubanga nsi kye nabadde nteekedde okukola mu bulamu bw'ensi eno. Omuntu bw'oyagala bw'afuna ekizibu nemugenda n'okola ki nomubeererawo n'omuyamba. Kati era naawe wennyini muli ebyo like ofunyemu feeling nti byenkwagala sirimba okitegeera. Kati n'olwekyo kakkana toneebaza tokola ki gwe mulimu gwange kye nabadde nteekedde okukola era kye nakoze ate naddala ku muntu gwe njagala. Nedda tesi kya buli obo. Kati Farida tasobola. Nsinze Farida. Gwe Nuuwa oliwa wabula njagala ekintu eki mbuulira wemba nkusanze omwana wo. Kuno sigenda kuwuliriza ekimala kimala Nuuwa nkooyo okunsiriwazanga buli kaseera toyagala kumpa ssente buli kaseera ompolereza simanyi omwana ngenda muno. Mbuulira wemba nkusanze omwana wo. Nuuwa olwaleero webuziba nga tumenye mwana wo ngenda kuyiga ngenda kufeffetta wonna buli wamu omanyi bulungi ngenda kuyiga buli wamu wonna wennaakusanga wengenda okusuulira omwana wo. Kugambye sigenda kuwuliriza kola ekintu ekino n'omwana wo bw'oba tusobola muno na leero wenkusanga wonna
ngenda omukusuubira kasita omanyi oweekunsanga ngaakunsirwaza nkitamusirika saa ngenda nona mwana Goreti naye munnange webale munnange kukkiriza kuyingira mu bulamu bwange nange webale kunzikiriza nonyingiza mbulamu sure munnange omuntu okukkiriza oyingira mu bulamu bw'omuntu oba omuntu okuyingira mu bulamu bwe nga si kyangu munnange tukiyita kyakusaaga munnange weebale kukkiriza n'oyingira mu bulamu bwange nange webale kukkiriza nonyingiza mbulamu ya kituufu naye nze nina ebintu byonjagala ompulira njagala tutambuza omukwano gwaffe guno mu bwerufu ontegeera kituufu era nange kinjagalira ddala ekyo nina akabuzo kenjagala okubuuza naye nsaba onzikirize mbuuza kikiina kuze nga bwe nkuganya nti njagala nnyo tutambulire twetegeere twemanye okitegeere Goreti olinayo ku mwanayo olinayo ku mwanayo kale bonna oba babiri oba basatu obana ekyo kyenjagala nti gweolina abaana bameka bawaliozadde nedda mukwano sizaalanga sure tozaalanga sizaalangako olimba Goreti naawe sizaalangako wallaahi olinayo mwana konzi sirina sizaalangako bisuire oba kasa tolinayo mwana nice naye nze njagala kuba clear gyoli nze nina munnange yes naye maama w'omwana wange oyo omukazi kwegamba twayawukana bubi nnyo nga bw'okiwulira twayawukana bubi naabaatagage we pathways nange ne kutagange wali omukuba wali tomuwa mmere lwaki mwayokumere nange nno ku kiseera byonna nti oba nali mukuba oba nali simuwa mmere naye bakisaagana kubyogerako when I remember such situation I feel bad omukazi namukwatira yes mu bwenzi netwawula naye okuva lwe twayawula banaye omukazi ampukidde ekizibu omukazi bwe yatwala omwana alingaga nti nga bano abakazi nti yatwala omwana kati yamufuula tuulu ndowooza omwana yafukubaka ATM card ke oba aba alina kyagala nakulira n'olulanga yo overstressed yes so tuli mu mbeera bwetyo nempulira nga wakiri omukazi njagala muggyeko omwana wange naye nga newe muteeka sikola ki sirabawo abantu bewaffe nno balina naye munnaye nga bw'omanyi abantu kati ennaku zino bantu bange gye bali naye munnaye buli muntu kati baakwata luno olugero keezaala keekomberera buli omu afa ku babiri naye saagala mwana wange kufuuka stress oba kufuuka kizibu eri abantu abalala n'ogamba wange nebikusobera kyokka ate ne maama wange nandigambye nti oba kamukwate mumutwalire naye takyasobola buvunaanyizibwa bwa mwana muto okitegeera simanyi nakumanya naye ekirungi mu byonna kati nze Goreti nkulaba ng'omukazi kati
ayina future yawe omukazi owa future yawe so kati wenkusabira mukwano nkusaba nzikiriza oba okkirize omwana wange muleete tukolere wala naye mujje ku mukazi oyo either oba bwe naamugyako burden eyo neekendeerako naye I'm overstressed. That's the truth. Ekyo kyandibadde kirungi naye kati wano ewaka nga tetusiibawo ffenna tuvaawo ku myadde tuyingira kiro matendebudde gatenasiibangawo nande kyogera nakyo kituufu naye omanyi bw'otuuka ne wenyiwa ekintu tukanogamba oba wakinewe mba mumugjeekwe kwega simanyi naye ngaekyo kyempula nti oba bwe nammuggyako nakkakkana naye kati omwana wange amukozesa nga tuulu enzijjamu ssente kati omanyi kyetuba tukola omwana oyo mumugjeeko omuleete enamutwalye mamaayo omukyala ajamulera ogenda kukolaki enamutwalye mamaayo omukyalo ajamulera kibeera serious abisirya kati maama wo ng'ogenda mukwatira otya omwana atali wo kyogenda mugamba mama wange tebigatta naawe mama wange mukyala muzalisa kutaliyo naye mama wange abantu bajja nga tebalina bugoye bwe bagenda zaaliramu talina sente kwegamba zagenda kwegamba talina kintu nekimu mama wange n'amuwa mama ye muntu ayamba abaana b'okukyalo bambi bamulaba nga ali awataaya nabagamba omuleete wano taata abeere wano omuleete wano maama abeere wano eno mama wange muntu w'abantu era tosobola mugoba olaba aliira bawagula kati anaagoba bonna bamutwalidde nako biri byogamba byanjawulo n'ekyokuba nti omwana we gozze nti maama nkuleetedde omwana ezogenda kusooka kubuuza mwana njamunyonyola ojja munyonyola yogera obute nti kati mwana wa bba wange nze njamunyonyola yajja kuba talina bantu biga bingi tajja kukkiriza naawe kabalaavu nja mugamba ninayo mukwano gwange abcd gwe neesiga nkugambye leeta mwana ajja mulera wallahi nkakasa nze nkugambye leeta mwana mumutwalire ajja mulera ajja mulera sure ye nkugambye leeta mwana mumutwalire ajja mulera ntuuse naawe oyomba nnyo olinga agamba nti ki ntuuse wendi ndi wano eno ntuuse naawe wano wendi ndabawo kino ekifene ekinene ennyo mwendi tonyombesa nze nkugambye nzize ndi wano muki kale wendi ngozenga lonkazi ate nandizenga lombisi nzira mbyasi byakisuyo kyo byongayo byekigezi nga nzenga lonkazi kati ensawo eriwa mugenda otekendeeza omwana talina nsa tezirina nsawo muzi enagyo wali ogulidde wano enagyo wali oguze n'ogiweereza engoye ze mwe ziba zibeerera muzina kati kyogamba omwana talina engoye ze tezirina nsawo muziri naawe omwana tombuuza byakisi gwamanyi mwogenda ozitwalira oba ozitwalira mu ngalo ng'onaatuukayo n'ogula akaveera gwamanyi kitawo tugende kuwa omwana we mukasi gwe naye tonkaluubiriza ate tonkaluubiriza kakati oŋŋambye simanyi wonna wonoomunsanzi ojja mu nsi oyo kakati oba kati bwe wandimunsanzizza wendi gwe ngoye wandize ozikutte mu ngalo oza tomanyi nti nojja kunona mwana wakuwedde esimu otwogedde ki bwe wandimunsuulidde gwe kyoga wanzireetedde mu ngalo gwe oza tomanyi nti ojja kunona mwana lwaki oguze wakiri akaveera n'ogamba kankatwale n'ateeka mu ngoye kati gwe ekyo kye wandimuleeteddemu omwana engoye ze wandimuleeteddemu ekyo wandireeteddemu okumunsuulira nange muwoozimpeera naawe tonga byakisibo naawe
Kati ogenda zitwaliramu. Kati gwoba kumundeeterayo kumunsulira kuwandizireeteddemu kiikyo kiwandizireeteddemu kyoba ozimpa. Wabula tompozesa. Kasita ozza omanyi nti ojja wa mwana kumutwala ng'omanyi alina n'engoye kyetaagamu ezigendera. Kati gwe amanyi oba zitwaliramu nga tebinkwatako ntawo nze nkuwa omwana we. Naye naawe oli mukazi gwe naawe oli muzibu. Oyomba. Ate ndi muzibu ki? Ozango aza kunona mwana. Kati talina kyoga engoye ze teziyinamu eziti. Nze tombuuza. Kazi oyomba. Wanji bana ngansanyusa okulaba naye maama mutambula matumbi kiro bannange gwe tutya kutambula matumbi budde Katonda mama oyagala akanyanya akanyanya ate munnange nkole ki akanyanya zenva zenina teekateeka erize empise munnange era nkeereyeemu nekuleterayo akanyama kanini bane nga neyanziza neyanziige gasamu abalongo tebeebazibwa maama nga neyanze gannange ntuuse leeti ne bwolaba nkeereyeemu lwakugamba matumbi kiro mbadde ngenze wa mukadde Ewudiya ye mukadde Ewudiya mama akyali gyali ndowooza akadde mulwadde ddala kaakati gye mbadde ngenze okumulaba bwe nvuddeyo nga ndaba obudde buzibire ng'akansaleesala akanyanya kano kaakati ate ndyoke nti nfunike endiira ku mmere bannaye neyanziige maama n'ensonga endesinga obudde bw'obulaba buntwalaganya ate nzirayo oddayo kiro nzirayo maama enta nnina okukola mwana wange temukyatya kutambula matumbi kiro mu maama ebidduka naawe bitambula ebidduka bitambula maama nina mukwano gwange bamusuulidde omwana naye talina wamugeeka mukwano gw'omukazi musajja maama mukwano gwange musajja mwami wo maama mwami wange wafuna omwami maama nafuna omwana nga tomundeetera mukumu maama tuli mukuka maama naye nga mbadde nsaba omwana oyo muleeyi omutusigalizeeko akabanga nga si kanene nga bwe tunoonya omukozi mumuleete okimanyi siina buzibu ku baana kituufu maama naye omwami w'oyo gwoŋŋanji mwami wo taakuyiseemu amaaso ate atya maama oyinza otya okukkiriza oleete omwana we ewammwe gye bakuzaala nga neyanziza ewammwe gye bakuzaala ye talina bwabwe gy'asobola kutwala mwana oyo maama ewaabwe ayinayo era ne maama waamuyina naye obuzibu maama we tasobola mwana oyo atya maama we mukadde maama we bambi teyeesobola kwegamba ali awo teyeesobola engeri gye yannyonnyoddemu nnyina nga tasobola mwana oyo ngenze kubanga ndaba akuyisaamu amaaso maama tajja kumpisa nange njagala okulera ku mwana w'ekyenda kyo kubanga bwe nandibadde nsooka okulera n'olyoka ondeetera bano bakyebereka maama kituufu wange ogenda muli Sa